Maria tasembere mabego ino muzinda wano kokoche nkuru ye Kampala onakura lero tuze maso go mulamuzi Michael Lubu okulaba nga tugenda obanga tutandika mu maso obanga tugenda mu maso no musango gobagula ko ba clients ba ke babiri omuli asipa pawe wona mchala we buno bwe budde bwe tubale tulindirira singa tujukira bulungi okuva mu koti ya wansi nga kitubagamba kintu kimu fayolo bakitwale mu koti enkulu naye kasita fayolo etuse mu koti enkulu tuli redi n'okuwuliza omusango ekinaku ekibaddewo ate omuwoleza wa gavumenti azze nga ye alaga akyasaba nnaku endala mu maaso olw'ensonga ye kennyini naye tali redi agamba yeetaaga okufotokopinga yeetaaga okufuna obujulizi obulala n'ebigendulako naye tuli mu mwaka gumu n'ekitundu oba n'okusoba okuva we baabakwata bombi okuva mu bitundu eby'enjawulo kati tosobola kutugamba mbu ate okyayagala oba okyasaba obwa ebbanga eddala oba ekiseera ekirala okulaba nga bwetegeka naye ffe tuli bagumu era tumanyi si papa olwo ne mukyala we tebalina kye baakola tebazza kikolobero kyonna kyonna kwenesa balina okuba nga balina wabweru songa tewali muntu ali mundaluzira oba ali mukomera ng'ali mu mbeera nnungi bamisinga ffe abali wabweru bamisinga famire zaabwe n'ekisingira ddala obukulu singa obalaba baabaawula bajja mu kkooti babagatta bajja mu kkooti omukyala ali mukomera lye n'omusajja ali mukomera lye kati eyo famire namba oba ogyawuddemu ekyakkirizibwa nakyo mu mateeka naye tuli bagumu era tuli beekakafu nti leka bujulizi bonna babuleeta tujokola nga tugenda mu maaso oba tebabulina then babayimbule mbagirawo kansonga tuli ku kkooti y'e Makindye omukyala bali bamutwalira olw'ensonga omwana tannabeera bulungi ate ng'eno wabweru yeewali eddagala yeewali mu kimu ekyetakisa omwana okumukolako kansa olowooza kigende singa kiri kimu kyokka kyokka kulaba nti si papa nemukyala ye basigalayo munda kyetajja kukkiriza kulw'ensonga kitunyoma eddembe erabe ery'omuntu naye tugenda kukirwanisa era tugenda kufuba okulaba ng'abiri otukomera omukooti mu kimu nanga we bagambye bajja baba bakituwadde tujja batutegeeza abantu bonna bonna naddala abo bawagizi ba sipapa nemukyala we kiki kigenda okuddako lwaki otegeezezaako kkooti nti togenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi abiri kigenda kubeera kitya nga toliibwa of course mbadde ntegeeza kkooti nti olwo olunaku sigenda kubeerawo naye kkooti ffe mu mateeka ye boosi oba ye alagira kkooti kyeragira kyogenda nakyo puroguraamu ze mbadde nnanga abiri zonna ngenda zisitopinga okulaba nga mbeerawo mu kkooti olunaku olwo tusuubira ofuna obwenkanya nga muzze mu kkooti of course obwenkanya obusinga buli nga sipapa ne mukyala nga bafuluma olw'ensonga tumanyi wakati wange ne bakransi bange tumanyi tebalina kye bakola aawo sipami wange omukwano gwange omukwano gwange nnyonnyonnyo naye nga mwe bali kubeererawo sipapa nasooka kwebaza mikwano gye kyonna egibeereddewo sipapa mubeera yonna mwebale nnyo mwebalire eddala talibeerabira mwebale kujja sayi nalero sikooti ogirabye otya kkooti tulina okugoberera amateeka nti ensonga zetuliko nnene era tulina okukkiriza tulinde kkooti olunaku lwetuwadde nga abiri omwezi guno era tusaba kkooti ekozese amazima eri sipapa ne mukyala we etusaba ne president Museveni atunule mu nsonga ya mutabani we kubanga oyo abadde muntu wennyo mukwano gwe mbadde sisuubira kuba nti asobola okubeera mu mbeera eno paka kati olomosity omwaka mulamba ne mukyala we abaana be bali bweru tewali abalabirira twandyagadde kkooti era muze bwenkanya